tuli mu press conference olwaleero nga omulanga gwetukubira gavumenti gwetukubira nema gwakulabika nti obutonde bulowoozebwako bbanga ddene twali twogera ku nsonga y'obuveera paliamenti yavaayo kko n'ekikubako katono nnyo tiyajakikonako katono nnyo naye efuuse noble cause obuveera ensonga y'obuveera etusuza tukyebasenga nze bagonza thomas nsuza seebase bannayuganda bangi basobodde okulima abalimi mubyalo eyo balimye sizoni zifudde olw'obuveera akaveera kalina matiyo ze bakakoleramu nga newe kamala emyaka egisoba mu 10 mu ttaka tekasobola kukola ki ettaka lyaffe egimu bainvesita bangi bajja ne balitwala nako ne balijja wano ne bali exporting ebweru ne balimirako lwaki ate tulyonoonera bannayuganda ab'omulembe ogugenda okubeerawo nga tetufunye chance nze nga bagonza olwaleero ne ba national youth leaders bendi nabo ne bakansala abalonde tumaze okumobilizinga kubanga nema tugikubidde omulanga ganye twanukula ababaka ba parliament parliament ekola amateeka eteeka baalikoonako obukoonyi emabegako abavubuka bwe bakona kuteeka eryo abamu twamobilizinga ntandika n'okola paper bags kubanga alternative weeri wekanga kati cost yakaveera bei yakaveera kamu tena njawulo na paper bag ate ngaffe abalumirirwa obutonde tugamba katudde ku paper bags ku muliraano wano e Rwanda bannayuganda batambuddeko era batuuseewokko bw'oba osala booda akaveera kkoba olina konna konna kasigalawo ku booda kasigala Uganda lwaki Uganda efuuka ekitagasa ate nga twesigame ku bulimi so omulanga gwe tukubira ne mu lwaleero gwakulabika nti evaayo n'ebitongole byonna ebikwatibwako ba environmental activists bonna bonna abatwegaseeko tugenda kuteekawo okwekalakasa okw'amaanyi nga kwa buveera twagala obuveera buveeyo ate tugenda kukyusaamu tugenda kukubira ba investors kibooko eza poliisi zeyaleese naffe tugenda kufuna embooko tufune amayinja manye etteeka lya kuluhanyi shariya law einaweerambika akawaayiraako